Nesibyangu. Wabi okola bino tegali malala. Eh. Eh, okola bino tegali malala. Atenja okola nibira babe unye bagamba musaje watategera. Kombo obo kombo bongo bubalansi kana mbera. Maniliza kubipia 256. Kona bukonyi kado subscribing eh. Ate munango tambuze information yene gene maso kumuna Uganda yena ategera olumi oluganda nabagala content okuva Uganda. Nze Stickman mu Sudani Sulait sana of mama na mtu do mugalanda atenga yenze mukwano gwa mulongo bile sala omubwati amamiria mansira olovolova semsem uyanga uya anko aye teri agamba yo onako lwalero nsasira abantu mwena mwena abayine bizwe benja ulo abantu abayina abalwadde bali kupitana anti mukama katonto musabe asuse abalwadde abo aina mwe abatuse kubirungi namwe chechimu tambule bulungi nyo. Unako olwaleero nzizo kubanga njogera kubivulu ebyabadde mu ggwanga Uganda ebyabadde nsi Uganda kubunkenke ne bannamawulire n'abantu abali mu nsi ez'enjawulo abagoberera ebigende waka ekyaddondo kubanga bonna bali kubunkenke. Ennaku zomwe zabadde mwenda guno gwenyini omwezi gwe tulimu ebivulu bibiri ne bibaawo. Okay, mu bivulu bino byonna tujje mu byakuyiga oba ggwe nga nze naawe tujje mu byakuyiga ki? Nti saa zino eno oli ayimbidde ebbanga ddene era abaddewo ebbanga ddene ono abaddewo amyezi munaana kale ku myezi mwenda oli abaddewo ebbanga ddene so tukira tugaane nti mukama katonda kyabandizeko edduso kiba kyakubaawo nti kibadde kitono nnyo nti tekikwetagisa kuba kola bintu bingi okola ekyenjawulo mu bulamu bwo oba tekikwetagisa kola bintu bingi nnyo oba okola ekintu ekyenjawulo. Saa zini nwa skin wa miezi munana kuweza chenja ulo. Isha kulanga wo, mchanga chiba wo, mwenda suya ya Uganda, ya music. So, tujemwe choku higa antino. Ntimuka macha wanze kedusu ni chakuba, tuleke chibere. Tuinzo kolo muntu, echi nitu echi bingo, manyiti chigenda muna fuya chimuse wansi, atinga echi mwongela tutumo. So, tujemwe choku higa antino, when Jesus say yes, nobody can say no. This Stickman Msudani, APR 256, kuna bukonyi kade, nchia kumamiria nkongera ebigena maso mufango ni forest mweba nyo kwagira bayimbe fa Uganda nokubantu ni support in the music wa Uganda kwanga bonabo na bafunya abantu bonabo na bafunya abantu netufune cyo kugecho cyanja bulonyo nimubiro bena bena bebe cool yavayo kona kola statement guno mwaka ngutandika ku bebe cool list yavayo nakola statement abasinga majibu sa maso ne statement yali nkulu bebe cool yavayo na government however much alien skin akola byakola nayo buvubuko ono mumwegendereze mumbera zona alien skin ezinga jakola kubebe ku listing ajikola gama alien skin ayimbe nayo buvubuko ono mumwegendereze bebe ku chali kigambo chinga chogera ku alien skin nebe ku tyavude ko commentinga waddo kogera kigambo nechimu alien skin nga mazo kola concert yenu yabadde ku Freedom City nenga mu comment ya gama anti omwana ono mumwegendereze. By the list, baby, kuri afurumia. Alien skin, gwe yakula biyango ngomo yimbi. Gwa subiro kubanti no, gona fuko promising next this year. Na ye, bonaba, tewe soti nze bulungi. Nga gwe, nkubiso zikendede. Yabi ogere dewa. Nga afurumia baby kuri list. Ewa. Echi watu le, ewa uwe. Katilu wachi yankubi desimu na ambu lirira. Ibadde nkuya kuyisimu na ngamba musajja gwe nkubuli ko yampita kid gwe kid nkubuli ekyo wali koze bwe kito kitegeera ne Dani okwasanguza chichi kitegeera kati abanyambi oba abanda bisiza kale singamba demu kya alien skin yavayo na gamba mujan asubira okubanga ajja kola ekivulu oba asubira okola ekivulu nuno njja kola show yani ate nyimbe kinyimbi se nyingi zina kuyimbe nyimba nga so zimbe kiro kyo nabwogu homo nga newerekedde nso lwaki nikola yagamba ka top 10 artist mama yimbi 10 ogenda kola show ewerekedde nga newerekedde nze ni mama yimbi 10 abimbi mwenda nga bawerekedde nze munze kyekinyimbisa nyimba 10 buku mukumu osegera nso lwaki nte nyimba nambe mwata na mabiri na ata nama bonna bata bayimbi 10 mwani so wanti wala strategy fana na kuwa mu dance batono na kuwa mu musekeroni tuli bahanji munze boy kona kadde kona kuipia 256 the Stickman mu Sudan so light nchia kuwa ku alien skin kubanga limaze na ye nga ntambula na ye mu bulamu bwa industry eno miezo munana ku mwenda jali ne sawa zinene
alin skin navaye nemboza kumpalana nti alin skin chitufu mpalana bakuwalana chifa ndo bakuwalana alin skin yanzira munanga mu Sudan binabena nabiteka teka nti bajja kumpalana naga malaba made mu skate seri wansi nga bampalana atulu wanu wendi naga binabena bibala naga ne mu skate made mu mpalana nino jazze wagule mpalana azisubirira azimanyi era binabena biplaninga da okombo baba bigezako ne vigana bateka wate mpalana chinenga ne mpalana twaitwazi bala mwana chokama binabena olewo bisubira mpalana akina ABCD alolaba before waneno mbadenga ne mpalana emabegako nga sina na zeno levo jendi kongera muntu jukira buli muntu levo jabera mu ne mpala nayo osanga abantu nga mubera ku mizigo amena muli bapangisa nengira mwe walana osanga nga muli ku stage muvuga body langa mwe walana na ba taxi ku levo yabwe langa nabo bakola chi be walana ne musiketi atu alina nga bwe twali bete walana nabo imagine siketi atolo wano bashiteketi owaye chitufu wali abakuwalana Ampala na bobanji neze sina kuempala nate. Lwaki abantu bakutambulira konnyo. Abantu basinga kutambulira konnyo. Uli anyumya example wela kwa alien skin. Muli example alien skin lwaki? Nkoze example endala nange. Uli mwana ayagala okulwana no muntu. Abaga kuwana mune ugolola. Ugolola mukubo kitegera. Ashigeza nange kati ndizandiko. Kubanga abana buli mwana neno aganya okumenya champion banji wababa tusobola nenga abamu tupewa chance kola chi kuzanya moko nabo kubanga abana buli mwana neno aganya okumenya champion banji wababa tusobola nenga abamu tupewa chance kola chi kuzanya moko nabo washegera kanali nafate chance yote wali baji tuwa kuzanya moko nabo nefe twabali sako busa force paka twaba kola chi bitwazanya nabo ku mpaka ne bamanya nti akasaja kazi towa nenga nabo Chicho chwa inokola kwa kati uno budde nza atambula sebo te bakulimba. Te bakulimba. Na uno je ulira. Anchi manyi kwa kitu ajja tuchipulani nze sebo. Toza no byatugwa ko bugwi sebo. Iranga tumanyi tino mwezo gusoka bajja ko bati ugo kuliba kulebe tuti nafe tudda wano. Bwana dda wano nga tubadda wano. Bwe kiba sebo ne bitu byako bala si byachibamo sebo. Ne mubuza abagambo genda kugwa ko. Na gambo kugwa ko be bamuleta. Era ne yete ya chibala. Naga nacho ya chibala kudaya de kwechiri. Gwanyagambye muno tuli bakuggwako kati. Ate boyo bagamba. Bonga bani ngabe nali nabo ku doing board yange. Kwanza na doing board sebo. Yali natula ko ngamba wano mbaita wano mpaka we wati. Ali no nyinza nobutaggwako bwendo. Hey. Ninja ne mpanika wani sine mbagamba anti kati mbatadde. Namubuza ku cha manager. Nemugalo bacho ina manager. Nagama mu Sudan ku bintu byenkoze ne record zemmenye ne record zenkoze chitaga manager. Naga my manager nitaga wachi. Yachoga tanama nakuwa Freedom City. Seta ga manager kuwa ndi ma manager kumi. Bwe mwuloza ntino bakabi. Washitegede. Kwa nebi enkoze liko dizen. Ba deo tuwali mwimbi ya liaba. Manager liade na mwimbi na akula bie enkoze mubanga liange. Kati manager bagi na kunyongela kochi. Okwate simu chesobola. Kwate ni manager wina kujampa ndi kedu imba. Yadukujo kumshutingila video. Washitegede. Kati dira manager bagi na kujanyambechi. Yavuye nagamba ajja kola bisabo nabonna abefula okubeera abakabi kubanga mbundo music industry bajifula okubeera enzibu ennyo ate yagenze okola nga byangu nnyo birala nnyo okola bukozi bwoti noyitawo nokola bukozi bwoti noyitawo kati awalo abantu betwagenda nakukiza dena nomuno ndinogu nogumu okwagala okujja ketafali libatateekako okujjako oli wabaye netafali liyateekako era tugenda mugambo wa jangoje ketafali okwana fe tufunya akasente akagula 99 tumwetekereko oshegera era tichina we kinumira singo muntu ajana njako bloka lini litaka nenetera ko 99 kuba kati level onji tu sem pendongo ya fe yavude kati kubyone bya chikati yafuse yaba migosi ya migosi amigo oshegede Yadalamu. Ebo njagaliza nkwagaliza. Tego vote kaketafali na ngendi kutekako. Webulaga mbune tafali ulikulinzi jako. Nsasage. Nge kuitamu. Nkula ganti nino ninodi kujako ndi ezeko. Ede yonzi jeko ndi kujako ndi kula chi? Nuri ziza. Ndi ezeko chitegede. Yama. Uja kula visabu liomu wakiza wakala kuna fia. Kupanga ni haba ze kula visibwa. Katibu na baga ukutue imba muse obu wakulide kufi. Nafe tujja bakuza kibaga tugenda kukibawa ezo okubakuza
obofuna kibagala kibani abo banji kwalo okubejenya mu kisaka ngo subira yonjo kyatine wajja wavayengo oshitegera wali wali mukuba ko buinja bawe mu kisaka naye biri mu kisaka bizibu mu oshitegera kati nenda lenda nsonga jende okutangaza ako boba fani banda za amanyi manji nnyo tibakuba kukiriza boba fani banda za amanyi manji nnyo Uganda yonna Uganda yonna ne okusukawo kuba nulaba mfuna nnyo obusimu nga buve walala naye nga tukyasooka tukwate baneno yavayo nayo ku kyeggaali ne muze eggaali nagamba abamukuma siba siru siba fala oba national alliance kino yakipanga nga kenya kiraba muno kangene bana abaana abatono kino kibeere bwe kiti kubanga tegana na ggaali yagambe ggaali yazirina era girina nagamba abamukuma siba fala lwaki tebakuuma gwe kazi singa nakwera gajalira sebo nze manyi kyendi gwe atakimanyi kyendi sebo nze ndi wakabi kuba naba bankuma siba siru lwaki tebakuuma gwe Bwe nalisi na imba lwaki tebaite bankuuma. Bwe nalinga nkyavuga sketi. Kwe nalisi na kyendi kati na kyendi sebo. Okitegeera? Alien skin yavayo nayogera ku respect. Okitegedde? Nga bo baga respect ffe tugibayirwa mpaka ne nga talina kyakoze kigwana respect. Okitegedde? Nga talina kyakoze kigwana ki? Respect. Kuba nnyimbi. Kiwali badde onkugira nkyekoledde oba kiwali badde ondaga. Kati ndakuwa respect yaki. Tompandikidde luyimba. Tonsasudde deka video. Tumpade studio. Tumpade producer huyo kadi respect nji kwe kuchi. Osegede, singa nyimba nebi nema. Nja kwa respect kubanga babo. Bawa hita mbinji. Kachengamba haba niganti. Kwe gendo yimbe. Oja tuwa respect obo jitu jako. Nza wembi ya mamu na jiba jako. Kubanga bali bala ganti ya mitu bizibu. Futuzene tubi anguya. Osegede, ngampula wembi babi na mkulu wano. Mwana imbi enganze ni mulu wana gana. Nzo mwana imbi enganze muwa support. Katigu respect ya nkwe yacho. Kwa walwana nyo. Obo lukwa wansi okwo kuyimba osegedde ategedde ate ategedde ate baba baba mu Sudan kanyoga ku Abitex anka be musinguzi yabadde magabe chivulu kino chade ku Freedom City VIP aba milioni abegase wamuna abantu bonna bayiza be chanja ko mu chivulu kino temadde mbabbi abantu bonna bonna tebababbye Jamu ya kutokuwa ina masopa kustela. Waliwezi chukira. Aba mtu mnabavudu ina simu za abwe. Kanewezi Uganda police ya kuhumye na Uganda nebi mtubi ya abwe. Mpozi ya Kenya police kaya kweze. Ya kuhumye na Uganda emigo. Awade kukubo. Oko juki ya jababadu wa kweze jamu. Police ni wakube emigo na yenga. Watabade cha emigo. Wana Uganda wana wade safe. Mutu kazi avudu zino butala. Emine na yabadeba subi lukubwa awo. Tibia abade wo. Kanewezi wana Uganda wakumye mirembe. Abantu bafudde wa dinomu mpoza wa feinti nzebo kaboka. Yerebo nabu nabalikiri ya nyo. Abe, Abitex ya tegese chintu cha tate gede. Uwa cheta subi na ntijia kubira buwe chiti. Kubanga batu nga banga banga menti ya buu kile chintu cha tamanya. Kubanga neri nyare njine domu imbi ya italimanyi. Ndi alien skin. Yeringa muta alien something. Ngatamu manyi. Ya mwene bila ku TikTok. Kwa muja na mutegeka. Ila te yamanya, te yamu tekeze mchifuwe chiti, chino wachitio. Ila mwantapa singa mkomenti baga ambanga, luwaishita wagenze wankulu kuku, luwaishita wagenze ABCD, luwaishita wagenze wankulu kuku. So, Abitex City, yategeka guya, tegeka, ila nsubira kuku. Nkwachio festival, inaina anabaye imbe munte, katekeze eyo kujitegeka, anabaye testese bulu unji. Nyonyo dala. Kaniweza kuna kwa yagona music, mwabila kena supportinga Palace Team Good Music, mwebila kufakira chimenke, fangoni forest, na kuchagala nyonyo dala. Nina batu sako vini nyo, epigena maso, mfangoni forest, ilansu, bilo kubawa masao, chimenke, nga chibeba zanga, chibawa epigena maso, ila mwebila kona kade na subscribing. Kwa ina business, tuwe business, tujongere yo, ensete gire business, epigena maso. Mwena mwena abali munseze nja ulomba buzi ako, mwebila kula chimukula, mwebila kula, na kula bya manji. Mwebila kungo belera, mwebale kuagala channel 256. Mukone kaitwe yongere yu kubanga ate chimenke cho. Chija musize bulaya. Chija ajamu Abu Dhabi. Aja e Dubai. Muna kuzo mwezo kujanga lumu. Muna kuzo mwezo banga satu nenyao. Aja Dubai ne Abu Dhabi. So mumulinde. Bwana vawa yunite katekezi jamu nse. Ndaleze nja ulu. Hila jakuwa aziba gamba. Hila nukuchano kutunja kwa mba gamba. E chimenke munse yu. Chijawa. Demi. Deyo. Are you? Ami. Oyo. Aye.